Mugole banange ngolabise bulungi nnyo. Wabale kusiima maama. Webale kunyuma. Wabale kusiima muwala. Nange daddy yebale kuteekamu ssente. Amiina. Sakati buliyako kumanya gwani. Nze Sala Kiza. Obeera wa? Mbeera Maganjo. Kutuuka ku lunaku saa. Webale kunsiimirako. Kiza babeera badda ku balongo. Omwami wange ye Kiza adda ku balongo. Funye erya Kiza. Nalifunye maze oddifuna kiwedde. Mumaze ebbanga ki naye? 33. Saala olimba amazima ga Katonda emyaka okyafaanana bw'oti? Nkyafaanana bwe nti abaana bazadde n'abazzukulu. Biki by'osanze mu bufumbo emyaka 3 gano g'obumaze? Bingi nnyo. Bingi nnyo akawonvu n'akaga naye nga ŋŋuma paka lw'empangula. Ekyasinze okugumya mu byonna? Ekyasinga okunnumya okuŋŋumya engeri mamange gye yanzaala n'atankuza ne ŋŋamba nina okufiira ku baana bange nga kyekika kyange. Bisinze okukuumira mu bufumbo emyaka egyo gyonna? Diini nga nsabira mu St. Apollo Maganjo balevirandi baŋŋumya abakyala ba CWF ekibiina kya United abakyala abafumbo nabo nga baŋŋumya n'eŋŋuma ne baŋŋamba nyiikira kusaba kuuta evviivi ojja kumalako paka lw'empangudde. Kale nnyabona nange webale kulabika kale nnyabo webale na mikolo gino webale kusiima nnyabo kukkiriza gatta mukyala Sarah kale nnyabo mufumbo obutukuvu kusinziira ebbanga lyagumiikiriza emyaka egisoba mu 3 ndabe nga kyekintu kye nina omusasula. Akagambo konna kuwandyetaaza omugamba ng'omwebaza ng'osiima kwongera kunjagala nga bw'abadde anjagala basimulabanga mu kantu konna nti oba baliko bakola Mukama mulungi ekiseera kyonna Mukama mulungi era ze embeera ze ewaawo. Okusooka byonna neebaza Mukama Katonda awulidde omulanga gwange n'agwanukula bwe nsabidde okumala emyaka 33. Neebaza nnyo kubanga twayagala ne Mwami Kiza mu 84 mu 86 Nanyanjula kati yembaga. Neebaza nnyo babishopu Luwalira, bishopu Ssenabulya, bachapurini, baddiini, ababuulizi bonna ab'ewaffe, Reverandi waffe Ssekiziivu ne maama abo bannange simanyi kyenyinza kugamba kubanga buli lwe mbadde nnyingira bwe nti mu kyaki okufuluma nga maama Reverandi Ssekiziivu ankwata mu ngalo ng'asabira ekintu kimu bufumbo obutukuvu. Neebaza nnyo Reverandi Ssekiziivu kubanga yasobola okukwata ku mwami wange obbiiwe bwe baasoma. Reverandi Bukomeko yatukolamu omulimu naye n'aleka ng'ekintu tekikutuse muzayi nga tasalawo. Naye Reverandi Ssekiziivu neebaza nnyo ne maama. Abakyala ba mothers buli abadde ndaba nga ngamba kuuta evviivi genda osomesa kuli eno buli lunaku tetwagala tukuute nga gwe tokuuta. Ndalina mu maaso ga Katonda okuva lwogasa empeta kyakwagala 10 ku kinnaakyo newoona olinnya nga nja kwagalawo. Bakuba engalo ab'Emaganjo bakuba engalo ez'amaanyi.
Kuandika kabeti wala 5 mpaka 0 mkusala 5 sagala musajja na musajja bannange kiwe ngwesize ku musajja ne munne 5 sasa kagenzi niyo mu tukuza tubula 5 nya 3 2 1 0 salam Chiro sema ni ku TV watu alisa omwami we namwe mwelise abali mu tent amwako okunywa sekulanga kiri mutuga kamutuga ashazi baluwa ashazi muje abalika amasiro kakiro bwe aba okadaba wocha amasiro ha koni teyekora wano bana namupya awapebiwe zino konya kibaya muno twagaliza abami wano kubulungi 5 nya 3 2 1 kona kirasi kona okay tuyanze tubali nyoga letara Twebaza Katonda olw'abakadde baffe omwami n'omukyala bakiza okubasobozesa okutuuka ku kkula eri obufumbo obutukuvu. Babadde bamaze ebbanga ddene nga bakyagala naye Mukama atukoze bulungi n'akibatuusaako. Tubaagaliza okusigala nga baagalana n'obuwangaazi era tubeebalizaako byonna Mukama byabatuusizaako. Amannya nsigadde nze Ssanyu Mayanja. Nebaza Katonda olw'abakadde bange okusobola okutuuka ku kkula lino eri obufumbo obutukuvu era ne mbasabira mirembe mu lugendo olupya lwe batandise olw'obulamu bwabwe. Bamaama mbasanyukiddeko mbeebaza okubeera nga basazeewo ne batuuka ku lunaku luno lwe tubadde tubasabira nga tubaagaliza era mbaagaliza okusanyuka n'okweyagalira mu bufumbo bwabwe. Amanya gange nze Alisizuwa bakadde bange mbaagaliza buwanguzi n'okubasabira Katonda abawe emikisa kubanga batulaze kiki kye tulina okukola tulina kubeera bagumiikiriza mu bufumbo.
bwatyo bwe tutambudde n'emikolo gyaffe egy'olunaku olwaleero naye nga nnyongera okujjukiza nti obudde buba tebunnatuuka mukwano tokakanga buli kimu kibeera n'obudde bwakyo ne buba gino emirimu gye tukola ne buba bufumbo ne bweba love everything has its own time and a right time n'olw'ensonga eyo mukwano gezaako nnyo okulaba ng'oleka ekintu kibeewo mu budde bwakyo nja kubeera nga sisukkako wano naye nga mwebale tulaba bambi tujja kubeera nga tusisinkana ate sande ejja n'emikolo gyaffe emirala tofaayo oba kuhinjira oba mbaga oba kwanjula byonna beera bulungi